Emigogo gy'abagole abeetwalira edda obufumbo obutukuvu 10 giyingiziddwa mu kibiina kya Mother's Union mu kusaba bammemba ba Mother's Union mu lutikko ya butukuvu Philip Nandere e Mukono bwe baali bakuliza olunaku lwa Mariam. Okusaba kuno kukulembeddwa Provost John Ssebudde ne Reverend Dr. Kanun Rebecca Nyegenye Songi yali Minisita w'okwasembesa n'obuntubulamu Miriam Matemi yabadde omubuliza omukulu. Ssebudde yayingiza abagole bano abakumbi okugenda ku kitooti gye baweereddwa ebbaluwa ebakakasa okuyingira mu Mother's Union. Abooluganda olunaku lwa leero mbadde ndowooza nti tuddeyo mu maka gaffe tunuulira abaana boogwe ng'omuntu. Lema kutunuulira abaana b'oli abayeeri, tunuulira abaana bo. Omugenyi bw'atuuka awaka abaana bo bamwaniriza. N'abakyala mu kanisa eya St. Stephen's Munyonyo bakuzizza olunaku olw'abakyala abafumbo. Olunaku lwaleero olw'abakulembeze bonna ab'ennabirembe, abakyala abafumbo ba Mother's Union bajaguza olunaku lw'omuyima w'ekibiina ky'abakyala abafumbo Mariamu Omutukuvu. Omusumba w'ekkanisa eno Reverend B.K. Bwembo agambye nti kya mukisa okuba nti olunaku lw'abakyala abafumbo lutuukiddwako ku lunaku olw'amasalibwa ga baffe ng'akuza emyaka 10 nga basondera abakyala ensimbi ez'okujjanjaba obulwadde bw'okutonnya. Kuli emisinde egiye okujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II ng'aweza emyaka 61 egy'obukulu. Twebaza nnyo Katonda kubanga ate olunaku lutuuse ng'ate ne bamaama b'eggwanga, bamaama mu kanisa, bamaama mu maka, abakyala abafumbo ate nga bakyala bajaguza olunaku lw'omuyima w'ekibiina kyabwe Mariamu Omutukuvu. Lwa abakyala basabidde eggwanga ne babawa n'amabaluwa agabayingiza mu kibiina. Ebyo nga biri bityo omulabizi wa Nkole Dr. Shedo Mwesigwa ng'awerekeddwako omukyala Dr. Alice Mwesigwa abadde ku kanisa y'abatukuvu mu kibuga ekimala ataddeko abaana 218 emikono okubadde bavudde mu masomero ga siniya ne pulayimale agambye nti waakwongera amaanyi mu kulwanyisa obwavu nga tagenda kubusaagiramu. Programu egyo nk'okunaani bashoborra amalisa goona hatukuza garambura. Ategeeza nti ayagala buli mukyala abe ng'asobola okuteeka wakiri esinyiso 10 buli wiiki. Mukomulabirizi Dr. Alice Mwesigwa ategeeza nti kitandikiddwawo si muzannyo era nga kyakutuusa abakyala bangi ku birungi. Kati tetwena ng'abakazi kwerunda natugire ngu esente ziitu tuziine katugende tukigule boona binemba abazi omu maka gaabo.